kansana chitambiro cha misa ekulembeddwa musumba saza lya Lugaza ya Umola Mathias Sekamanya. Deliver us, Lord, from every evil. Ona kubiriza batikidwa obutakulembeza nsimbi nasima government olw'okulwanyisa endwadde ezize zitulumba. Jesus himself gave us the importance of caring for those who are sick. And you graduates should have a similar spirit of Christ. Omugenyi omukulu abadde Margaret Muhoka, omubaka omukyalo w'enna Mayingo, ngono yakiikidde Speaker Anita Anita Among, n'asoma obubaka bwe mwakubiriziddwa abatikiddwa okweyongerayo okusoma kibongere ku kumanya. Opportunities. Please give priority to pursuing further studies so that you can become specialists in your respective disciplines. Akulira essomero lino Peter Bosa akuutidde abatikiddwa bakole ku balwadde nga tebatunuulidde ensimbi. We have trained you to go and serve fellow humans or to go and serve humanity. And we believe that if you serve the humanity, if you serve the mankind, the money can come later. Era basabye bulijjo okwekwasa Katonda abatikiddwa basuubiza okuweereza n'obwesimbu. Banaye ndi musanyufu nnyo okutuuka ku buli lunaku kubanga tebibadde byabwe. Bakubye ebirayiro eby'obuweereza mu busawo. David Musika Lyankolo yakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.